atenderezebwa gulumizibwe oekitafe tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasindika ekitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi muwanguzi mbasindikira obuwanguzi ndi bumu mbasindikira obumu mbokombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe eb'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eb'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa k'ensi yaffe ey'omunda wepo ne awabweru katonda atudde munda munze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza sawa bisuule muguluka oyongereyo n'obulamu bwo oba obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe mbwa Amayembe amazadde era amalungi amanyikiddwa nga the angels oba the light angels mu lunyanyimbe jjukira waliyo ne dark angels era nga naffe we tulina amayembe amabi waliyo amayembe ag'ekizikiza n'ag'ekitangaala kyekimu waliyo ebiteega eby'ekitangaala n'ebyekizikiza waliyo amajiini ag'ekitangaala n'ag'ekizikiza naye byonna bitegeeza kigambo kyekimu mayembe kyekimu the angels ejjiini tekitegeeza nti no jjiini nti kibeera kibi jjiini kitegeeza mayembe naye waliwo ejjiini ebbi n'ejjiini eddungi bwe kityo we kiri abagalwa njawukana just mu bigambo njawukana weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abamukwano tubaagala nnyo nnyini ddala abagalwa tubasaba muteebereze eggulu abagalwa eggulu si kifo ekyo ekiri mu bire oba ekitudde mu birooto byo ekyo ekifa mu mutwe gwo w'ozuukuka si bwe kityo we kiri abagalwa eggulu mpulira ekuyamba okusobola okubeera nga weggulirawo mu ngeri ennambulukufu eri amayengo ag'okwagala ag'ensibuko oyo era amayengo gano ag'okwagala ne gakuwa obulamu abagalwa eggulu mayengo ago agabeera gatambulira mu kadde akaakakati agakuyamba okusobola okubeera nga otambulira n'okusenvulira obulamu bwo mu kwagala eggulu kwe kubeerawo kw'eddembe ekisa okusiima endabirwamu y'obuyiiya n'okusobola okubeera nga okolagana wamu ne kwagala eggulu ge magezi yentegeera ye bukkakkamu ye mpulira eyo eya buli kintu kyonna egattaganya amayengo ag'awamu ag'okwagala abagalwa empulira eno obiseera ebimu ogiwulira nga si ya bulijjo abagalwa langi ziyakaayakana era nga zikula okuva eri ggwe ebivuga biina empulira ennamu empulira yo ekuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu mpulira ey'ebuzibaabwo nga ggwe bangi ku mmwe musobodde okubeera nga mutambulira mu bulamu bwammwe obw'emuggulu nga mumaze kubeera nga muva mu mubiri naye era bangi ku mmwe musobodde okubeera nga mufuna enswagiro ez'amayengo ag'eggulu nga mukyali ku sseŋŋendo na ttimba eno abagalwa eggulu osobola okubeera nga oliwuliriza ku kifi oba ku kyokulya kyonna ky'olya ky'oyagala mu bulamu bwo ng'olya ekyokulya ekyo oteeka essira ku kyo era n'osiima emmere eyo gy'olya oba n'osiima omufumbi mu kadde ako ku lw'ekyo ekyokulya ky'oba olya
eggulu lisobola okubeera akaseera we wali mu ssomero we wasisinkana oyo omuntu gwe wali oyagala mu mutima gwo n'akumwenyeza n'owulira empulira eyo ekufuula ng'oli wa muwendo era osaanidde era oyagalwa. Eggulu lisobola okujja eri ggwe akaseera w'olaba oba w'oteeka eriiso lyo eri omwana omujja abeera azaaliddwa eri amakaago oba eri ensi. Eggulu lisobola okubeera nga lijja akaseera w'olaba amaaso ga muzaddewo akaseera akavanyuma ng'ava mu nnyama adda mu ggulu oba ng'adda mu bulamu obw'omwoyo ng'ava ku sseŋŋendo mu nsi ey'omubiri. Omwagalwa, eggulu libeerawo buli lunaku era ng'osobola okubeera n'empulira eyo mpola mpola ng'onywa kakaawako ng'oyingiza omukka mawuggwego nga otambuza omusaayi eri emisuwa gyo okusobola okubeera nga gitambulira mu ddembe mu ngeri ennungi. Osobola okuwuliza okwagala ng'owa akafumito oyo best friend wo oba nga osekerera embwayo oba nga olaba firimu eyekunyumira. Eggulu lisobola okubeera akaseera w'otandikira okubeera nga ofuna empulira ey'okutoolokoka okuva eri obulumi. Eggulu lisobola okubeera akaseera w'owulira nga amazima olinnya obuliri ekiro ogenda kuwummulako okuva mu kaseera konna k'oyiseemu mu bukoowu bwonna bw'oyiseemu mu lunaku. Abaagalwa, waliwo ebiro bingi ebirimu eggulu mu ngeri entonotono. Yeggwa alina ekisumuzo okusobola okubeera ng'otambulira mu kadde akaakati okusobola okubeera ng'okulaakulanya empulira eyo. Ebiseera ebisinga ne weesanga nga olinnyiddwa ku nfeete eri empulira eyo ey'okwesiima mu bulamu bwo oba ey'okusiima mu bulamu bwo. Empulira eyo ey'okuwulira ng'oyagalwa, ey'okubeera ng'otambulira mu kwagala. Waliwo akaseera w'owulira nga otuukiridde mu kadde ako. Omwagalwa, w'obeera ng'olina ebirungo ebyo kiba kitegeeza nti nno eggulu osobola oddisanga mu buli kifo kyonna, buli kadde konna na mu buli mbeera yonna. Abwagalwa, weesoomooze nga odda emabega mu bulamu bwo ojjukire ebiro we wasobola okubeera nga otambulira mu mayengo ag'eggulu. Jjukira omwagalwa, gezaako okulaba ng'ojjukira. Kola lisiti ey'ebirungo ebyo bye wayita mu bulamu obw'emabega we wawuliriza ng'oli mu kaseera ak'okwagala oba ak'eggulu eryo, empulira eyo nga yajja mu bulamu obwo obw'emabega. Ng'omaze okubeera ng'okola ekyo omwagalwa, weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Nsobola ntya okubeera nga nnyingiza oba ngattaganya ebirungo bino mu bulamu bwange obwa buli lunaku? Nsobola otya okubeera nga ntwalayo at least akadde kamu mu lunaku lwange, buli kadde nsobola okubeera nga mpuliriza empulira eyo ey'eggulu? Osobola okubeera ng'ofunayo akadde n'obeera ng'otambulira mu mayengo ago ag'okusiima ekyo kyonna ky'oba oyagala okubeera ng'osiima mu bulamu bwo? Osobola okufuna akadde n'osanga ensonga lwaki olina okweyagala oba okuyagala abalala oba okwagala yenna gw'obeera oyagala nga tewaliwo nsonga na yonna. Osobola okufuna akadde ako n'okifumiitirizaako.
abagalwa tusaba mwenna buli kinoomu ku mmwe musobola okubeera nga mutambuliza obulamu bwammwe mu mayenga ag'eggulu ku Sseŋŋendo Natemba. Kikole nga toyina ky'osuubira buli kadde. Kikole nga oyimusibwa amayenga agakuyamba okusobola okubeera nga okulaakulana. Tukimanyi bulungi nti mukola kyonna ekisoboka okulaba nga mutambuliza obulamu bwammwe mu kadde akaakati. Nga mutambuliza mu bulamu bwammwe okusobola okubeera nga buli kiseera musiima kye musobola okubeera nga musiima. Tubalaba mukola kyonna ekisoboka. Mukola ekisoboka okulaba nga mwagala kiki kye musobola okubeera nga mwagala. Mu ngeri yonna nga newankubadde ebimu si byangu okubeera nga byagalwa. Wonaakola kino omwagalwa eggulu lijja kubeera nga lisembera eri ensi yo. Era ojja kubeera n'empulire ey'eggulu buli kadde. Ojja kubeera ng'ekikula kyo kitambulira mu mayengo ag'eggulu. Ng'otambulira mu bbanga eryo kijja kukuyamba okusobola okubeera nga olaba oba ng'ofuna ebirowoozo ebinaakuwa okuluŋŋamizibwa okutuufu. Okusobola okubeera nga ofuna obumu wamu n'abaagalwa abo abaava mu nnyama. Ojja kusobola okubeera ng'otegeera eddembe eritambulira mu kadde akaakati. Ne wonaabeera ng'otambula omwagalwa, ojja kwesanga mpola mpola ng'ogenda oyiga okubeera ng'otambulira mu mpulira eyo mpola mpola. Ojja kutandika okubeera ng'otambuza obulamu bwo n'empulira eyo ey'okubeera ng'onoonyereza. Onoonyereza empulira ey'eggulu ku nsi. Kikola omwagalwa, kola practice eyo. Ojja kusanga eggulu. Ojja kusanga eggulu nga liri buli wantu wonna w'ogenda nga liri mu kadde k'olimu. Gezaako okulaba ng'otambula era ng'otunuulira ebyo n'ebikwetoolodde n'ebyo ebiri mu kadde k'olimu. Siima buli kintu. Yagala buli kintu. Ye omwagalwa. Gezaako okulaba ng'okola practice eno. Buli wonaakendeeza okubeera ng'oguguba okubeera nga totambulira nga totambulira mu nsi ng'otambulira mu mayengo ag'eggulu. Kijja kukuyamba okusobola okubeera ng'owanika eri kwagala. Era kijja kukuyamba okusobola okubeera ng'owulira amayengo oba empulira eyo ey'eggulu mu nsi yo. Mu bbanga eryo ojja tuwuliriza naffe. Ojja tuwuliriza nga tukwagala. Kubanga oli kitonde ekitaggwaawo ekitudde mu bulungi obutenkanika. Obwo obutudde mu ndaayo mu butonzi obulungi obutakoma. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.